Abiso baza déjà mis sac. Balongola qui be bateni na lopango ya moto X kingani na ba arme na ba effet militaire et tikala ki wana et nous avons tout récupéré et to tiaki maboko na ba bomi wana bazana maboko ya justice pour enquête approfondie et justice Abiso et pour ça là selon notre souhait audience publique pour que Motenyoso à l'angle de la dossier évolution à dossier. Baimboka lilo bapala baimboka baimbago ma baibazali kudwa. Nicoloyo, nous avons un phénomène Wazalendo. Nous avons un déserteur. Nous avons un gang armé na tête. Le pays va construire un Wazalendo. Nous avons une gestion la bande de Oana et Zala. Vraiment mieux encadré. Vous voyez pas mouvement, il y a policiers, il y a soldats. La situation d'exercice n'a rien. Parce qu'il faut contrôler les munitions à Zanango. Mondo qui wana a Zanango na mission, nini. Nyon soana tolobela ki yango na kati. Nguhandiza na tewegwe mkwana ngofi atugawira iranga nkujo kizanti subscribe updates okuva mugwanga ita Democratic Republic of Congo abatebezi wakubanga benyigide mchita wantu echaba lusewo mugwanga ita Democratic Republic of Congo mchivuga goma wetu ugirira Bakwatidwa. Abamu kubajasi abali mujeyo gwanga ile Democratic Republic of Congo awamu nechibinja icha Wazalendo ngabano benyigide mchita wantu icha walusewo mchibuga goma wetu ugirira bano Bakwatidwa iranga wetu ugirira abali munkomyo nga bagenda kubanga babitebya. Kulunaku olwaleero kigambibwa nti abakulu muwe abebyo kwerinda mu gwanga ya Democratic Republic of Congo bavuddeyo ne babako kibogera ku nsonga z'abantu abatiddwa mu kibuga Goma. Wabula kigambibwa nti abakulu bano bavuddeyo ne bagamba nti abajasi abenyigidde mu kutta abantu bano awamu n'abamu ku kibinja ekya Wazalendo bagenze maso n'okubanga bakwatibwa era nga bano bavunaanibwa emisango egy'obubbi n'okwenyigira mu kutta abantu mu kibuga Goma. Omukulu mu kibuga Goma amanyiddwa nga Kapend Forstin avuddeyo n'abakukyayogera ku nsonga zino. Omukulu ono avuddeyo n'agamba nti abatemu abenyigide mu kutta abantu mu kibuga Goma mwabaddemu abajasi begwanga eria DRC basatu ate n'abamu ku kabinja akawazalendo babiri era nga bano bagenze masono kubanga benyigira mu kutta abantu mu kibuga Goma. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti bano bakwatiddwa era bano bagenda kubanga bavunaanibwa emisango egy'okutta abantu awamu n'okubanga bakola ebikolwa ebityobola eddembe ery'omuntu. Ku lunaku olwokusatu abantu bano battibwa olw'eggulo wabula n'okunne ku lunaku olwokubiri mu kibuga Goma mu bitundu ebimanyiddwa nga Majengo. Kigambibwa nti waliwo abantu abalala basatu abattibwa era nga bano bagenda masono bakubibwa amasasi era bano amasasi gano gabatirawo mu kibuga Goma. Ekita abantu kyeyongedde era buli lukya abantu battibwa buli kaseera mu kibuga kino ekya Goma. Ku lunaku olwokusatu nga zaali saawa 11:45 kigambibwa nti abantu abali mmotoka nga bava ku bank balina sente mu mmotoka
bano baalumbibwa abagambibwa okubanga Abajjasi atenga begastidwa wako ekibinja ekya Wazalendo bagenda masono okubanga bakubibwa amasasi era bano batibwa bubinyo ku lunaku olw'okubiri ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno ogwokuna era mu kitundu ekimanyiddwa nga Majengo mu restaurant abantu bali batudde nga bali mu kulya wabula abagambibwa okubanga abasajja abatujju bagenda masono okubanga benyigira mu kutta abantu bano era abantu bano abali mu restaurant bakubibwa amasasi wabula kigambibwa nti omu ku bantu abenyigira mu kutta abantu bano abali mu restaurant kigambibwa nti y'omu ku Abajjasi abakuuma president w'eggwanga lya Democratic Republic of Congo mu kibuga kino ekya Goma nga bwe twogerera abayeekera ba M23 bayingira ekibuga kino ekya Goma kigambibwa nti okusinziira ku mawulire agabayeekera bano okuyingira mu kibuga Goma government yagenda masono kubanga esindika Abajjasi mu kibuga kino ekya Goma awamu n'ebibinja ebyenjawulo okuli FDRL okuli Wazalendo nga bano beegatta okulaba nti balwanyisa abayeekera ba M23 bagenda masono kubanga ate beeyiwa mu kibuga Goma wabula bwe twogerera ekitta abantu kyeyongedde mu kibuga kino Goma nga buli lukya abantu bafa omwezi guno ogwokuna sofa mu kibuga Goma abantu abasoba mu 10 be bakattibwa ate nga abantu bano bazibatibwa n'abantu abalina emmundu mu kibuga kino ekya Goma. Stay tuned. I don't forget to subscribe.